Wangu zake ila yalinga tonga feke. Nalisi bimanyi nga ndiwewe mu. Kati nebanjo gereda nnyo. Angamba bakusedde. Enji zayo. Akalaba kaita baro baro. Baro baro ka mudra. Ekigambo kya nyumira. Baro baro ya disachi tegera. Tene ekirala it was a hit song. Mtu yenaka katasola wako comment nchamu. Iba de Messi. Winkolera. De msambi waka pira. Negombi nyo Messi, negomba nyo Messi. Of course, nalisa mekumu pira, nasomera kubasari. Senior 3 paka senior 6. Ya pira ke Uganda. Sika kita gobu debunji, atete kafuna nyo. So, you have to work. Inokola sente. Wekango kafude kwa ya dogo inechitoni. My other song. Chai wenjae omutume planet yaja echa kanjagaza story kagobera story and ate from Jinja to Kampala kubanga basinga to music tumukolera wano mu Kampala then nagenda eyo nasa eye yasinzira Jinja natukuba hit ne tuyita mufena chawo bugwe kubanga yali studio vibe namperekedde muyimbi nebinkwatya yo edaka zindayo nalinka tya then yengera nenzirayo I recorded the song after kulabanga yali ya recording and nalinyizo banga musinga gwe nali atemperekedde so far katani kamyeze 3 naye baada nsano kunkuba mu obuyimba kiba kisegeze nkokola zi edibo zo zisuse so I have to be ready akayimba akala ekyama of course so abute sam akayimba ka Tom Dee mayi lwachi nkagala onsonga babo ga music ate ka Tom Dee a question ani ayi ne ekyama ani ayi ne bitundu ebyakyama bangambye ebyakyama we lukwata ku kitundu ekyakyama kati twala omukono okwateko ku edi kwata ku kalevu kwata ko ku bodi ndibadde ngira byennyanja ntunda byennyanja kuba bye natandikiramu kukola ndowoozaera navaamu bive time gye nalimbiwa yali ntono ate nga byetaaga time ate kukeera nnyo yeta nali nfunye profession endala kanso gyali afulumyayo ko ka video pa week bwekityo waba afunye time. Yeah man, my bonus song is Wanawancha by Benty Boys. Neunya nyo, chikanjagaza nti neunya nyo, they are designers, bambaza kubambaza na baje nabo ne batukuba kubanze kwe nabamanyira. Nti omuntu kugamba bali nganze from council, eno jeno music na eno okuba. They have to watch out for Baboga music. Ye gwe nyimba. Alien skin. Anuka galaxy. Of course. Jinjira byenye ku ma t-shirt. Akasoka ka galaxy akakali mu red. Then kanoka M, waka M. Kanoka M kala kakategeza money. Oshaget. Then kano tera kala bawa. Kano Kaka decade set. Kala kanyumira chama. Akakali mu green. Secho wanta mo bate twasoma. Ate bino square bosi butegedde kuba posing at the shapes of the what? Shapes tuina circle, rectangle, triangle, kati tuina ne square. Ontegede kati eno square. Akayimba ka 10 bakaita Nanyirira from John King. Omwana oyo mulabye haso ye kubanga tukolera mu studio yemu. Era yajja nakola akayimba bambi ne kayitamu. Ko kyo kyansanyusa lwa nsonga mulaba haso linga nnyo. Mwana gezaako katikati osobola okufuuka sita mu katikitiki. Ashegera. Nti I'm a living example. Ashegera. Now here on TV. Kamera nyingi zintunudemu nga 20. Kiba naye nga ndi wa myezi 3 kitegeera kitegeeza ki tandikirawo katikati kikole katikati kigezaako katikati you going to do it man yeah man yes gweeta mama ono wange beekube maloolete taata ono wange beekube funa obugazi bunwanirenze nga ntuddaawo weekube
kubanga nyina question yanyayi ne chama akwate ku bitundu ebya chama bamazi